Abatuuze ba Jjuuko zooni e Katwe mu ggombolola y'e Makindye mu Kampala baguddemu entiisa. Omusajja ategeerekeseko erya kkunde bw'akkakkanye ku mukazi we Sharon Lukundo n'amutta, nabo ne bamutta. Sharon Lukundo w'emyaka 19 abadde aweereza mmere mu ttoni nnyira mu kitundu kino. Abadde bafumbo kati ne bafunamu obutakkaanya ng'amaka we gabeera. Omukazi n'asalawo okwesonyiwa omusajja akole ebyo byafuna omusajja omulala. Naye yajja ne bbaawe ndowooza ne baawukana ye najja wa sisita we ne batandika okukola. Abamu ku batuuze ababaddewo batubuulidde ebibaddewo. Omusajja ye mu kujja aze ne jambiya nga mpagali ajidde ku piki n'agibukako n'amutema n'ayikirira emisende. Aze n'obusungu aze ne jambiya nga yagiwagadde bubi nnyo. Amusanze alina emmere ng'akutte essuwaani y'emmere n'amusalirawo. Sajja n'atandika okudduka naffe ne tumugoba. Kigambibwa nti entabwe evudde ku mukazi ono kunoba mu maka ga bba era nga badde amuperereza dde ewuwe wabula ng'akyeremye. Abadde asuula eri wa muganda we, nga muganda we yamuleeta okukola mu woteeri nga bafunamu obutakkaanya ne bbaawe. Abamu ku bantu abadde bakola n'omuwala ono batubuulidde nti omusajja ono olunaku lw'eggulo yalabudde abooluganda lw'omuwala nti singa taddayo wowe wakumutuusaako obulabe. Okola naye bbaawe yazzeeko wano ekiro ne bayomba n'amugamba nja mutemaatema. Kati bawa boosi n'amukwata omusajja n'amutwala n'akomawo n'agamba ono alinnye booda agende ewaka. Kati era ku matebe tugereddemu nga tunyuma ne tugamba naye omusajja ate wakugaana lukuba babadde bawuliziganya waliwo ali wakati waabwe amugamba aganye okudda eka okimanyi famire ebbiri zijja kaaba. Kitegeeza nti famire ey'omusajja n'ey'omukazi zijja kukaaba kubanga aganye okuddayo. Tukitegeddeko nti bano babadde bamaze emyaka 2 mu bufumbo era nga babadde n'omwana omu wa myaka 2. Oli ex bali bayawukana aminamu omwana omu nga bayawukana omuwala najja abeere wa muganda we akwatandika embeera. Bireko nti Webushenyi yabadde bba yanoba najja wano abadde ali mu kawoteeri balese abaana. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Patrick Onyango ategeezezza nga batandise okunoonyereza ku musango guno. Ono era alabudde abantu ku ky'okutwalira amateeka mu ngalo. Tusaba oba waliwo omusuubira nti yazze omusango mumukwate mutuleetere naye temutwalira amateeka mu ngalo. Yinza okutwalira amateeka mu ngalo ate ne kufukira ekizibu. Bayinza okugulako omusango gw'obutemu. Oluvannyuma emirambo gitwaliddwa mu ggwanika ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa.